Idwanga weya yoloko jazi. Kino kijjidde mu kiseera nga timu zino ziri mu kwetegekera okutandika kwa ligi egwanga ey'okuntikko eya Uganda Premier League egenda okutandika nga abiri omwezi ogujja. Abdu Wasike ono nga y'omwogezi wa Vipers Sports Club eno nga yawangula ligi egwanga ya sizoni ewedde agamba kino kigendereddwamu okwongera okwagazisa bannayuganda omuzannyo gw'omupiira. Abawagizi mwenna nga mujikulaba empiira gyaffe oba Vipers esamba kesi sobe samba oba kesi samba express oba vide samba police tubere smart mu mijoozi gyaffe ate tubaganya nti ba club presidents bonna gye bali ba supporting ekino ekintu to branches to grow branches nga nyingi buli munnayuganda mu kifo ky'ogenda n'akwata n'ayambala omujoozi gwa Arsenal omujoozi gwa Manu akwata ayambala omujoozi gwa club yonna yonna wano tujja kuba indirectly nga economy nga tujikuza but also sports yenyini nyini nga tujikuza. Ata amyuka akulira emirimu mu FUFA Humphrey Mandu agamba omuzannyo gw'omupiira okukulaakulana mu ggwanga lyonna balina okukola ebintu nga bino era akakasizza nga FUFA bwegenda okukwasizaako ttiimu zino. To also encourage your fans to set particular days where fans compete on which club has the fans that can spread their love of the clubs in town, and we want to see whose club has won most. Team ya Vipers Sports Club ye yawangula ligi ya Uganda Premier League ya season yewedde.